nti Salimu Sale gwe bagenze okulaba mu government ya Uganda akola ngani bwabanga yakulira wealth creation ekitongole ekyo mu government ya Uganda kigwa mu department ki kigwa mu ministry ki otegedde kakati nze kansoke mbalambululira abayimbi ewa Salimu Sale bagenze kukima sente ekisooka ministry abayimbi mwe bagwa teina sente kubanga eri dormant teina mulimu ministry mwe bagwa teina mulimu teina sente abayimbi abasoose ku bayimbi abasoose ogende wa Salimu Sale mwe mwabadde omuyimbi omu kwabo abasinga okububa abagagga abaludde nga bayimba ye Dr. Jose Chameleone buli muntu yena yamunonyeza naye nga temunnamunenya mwenna abamunenya njagala obajjukiza bannayuganda mwenna abandi abakadde kano kubanga abayimbi abasinga ne bannayuganda abasinga bageraageranyiza Dr. Jose Chameleone oba Joseph Mayanja bamugeraageranyiza ku Diamond Platinum bamugeraageranyiza ku bayimbi abalala bangi naye nga tunagendayo njagala obajjukiza bannayuganda nti essaawa zino okuyimba kwakyukamu kyekisooka nze simunenya Jose Chameleone simunenya otegedde simunenya genda Salimu Sale naye ate ngenda kumunenya mu nsonga endala kambasoke mbanyonyole essaawa zino kambajjukiza bannayuganda okuyimba kwakyukamu okuyimba kukwacukiramu wawano nti okuyimba tekulyanga kuli okwedda okuyimba okwedda twaberanga n'omuyimbi omu mu East Africa oba mu Africa nga Uganda tujja kubeera ne Storm Lucky Dube tujja kubeera ne Storm Bob Marley tujja kubeera ne Storm Awilo Longoma oba Pepe Kale nga bonna bava Congo naye essaawa zino kino kyasa kitulimu ekyabirimu ekimu ebintu bigenda bikyuka nti abayimbi kati beeyimbira buli nsi yeeyimbira yensonga lwaki Uganda tunayo Star Jose Chameleone tunayo Bebe Kulu tunayo Bobby Wine tunayo Juliana tunayo Irene Namubiru tunayo abayimbi abalala bangi nnyo tunayo Bashiba tunayo Baspice Diana tunayo abayimbi kati bangi nnyo ebintu byakyuka kati buli nsi zeeyimbira akadde kajja kutuuka nga ne district zeeyimbira oba ne state nga nazo zeeyimbira state ntegeeza regions ewaffe Uganda mufo kyokuba ne state katuna regions ne regions zijja tuko kweyimbira yensonga lwaki western ewaffe region yeyo wayo regi kyensonga lwaki olaba nga Arua side yeyo West Nile waliyo bomestica team otegedde kati ne central region nayo mulimu abantu baayo otegedde kati ebintu bigenda bikyuka naye obusibu buli waawano nti ba Chameleone bakola sente empya n'enkadde ne bazimba mayumba balina n'amayumba mu America naye baluvu abayimbi balumaluvu bufo kyokutwegattako faba NUP tulwanirire obuwanguzi bwaffe basobole okukola sente zebeetaaze kubanga Chameleone ojja kukwata ekkubo n'ekigurupu kyo ogende wa Salimu Sale ajja kuwa sente tezijja kukumala tezijja kubeerawo mirembe na mirembe ojja kufuna obukadde 10 oba obukadde 2 era tebujja kubeera ennaafu kubanga olina ebyetaago bingi nnyo okusinziira ku status gy'oliko olina ebyetaago bingi nnyo sente tewali sente zikumala okuggyako ffe tukumala abantu ba bulijjo abakubeezezzaawo ekibuzo kyange kiri nti Dr. Jose Chameleone ne gurupu yo bwe mwali nga ebivulu bikyagenda mu maaso lwaki mwasobola genda wa Salimu Sale mwajjanga waffe abantu ne tusonda sente zaffe ez'ekinaku ne tususula ebivulu ne muyingira ne mufuna sente zikiriya otegedde lwaki mukadde kana akatono emyaka 2 obubiri mubadde Jose Chameleone oyimbidde emyaka nga 2 n'omusobyo lwaki emyaka egyo najjo tusobodde ogenda wa Salimu Sale lwaki ogenzeeyo kati emyaka 2 bubiri lwaki ogenzeeyo kati lwaki ogendayo luli otegedde kati abayimbi mulaze obunafu bwammwe mulaze obunafuusi mulaze obutategeera mulaze n'ebintu ebirala binyo byembadde mbyogerako wana abana ffe babakwata ne babasiba otegedde basiba Dan Magic basiba Nubian Lee basiba Eddie Mutwe n'abantu abalala bali mu ati bangi temwasobola genda Salimu Sale kumusaba kutabaano baffe n'essaawa zino olwokuba mwagala sente musobodde okugendayo muli bantu ki muli bantu bannabaki mmwe muli bantu bakikula ki muli bantu bakikula ki luli nga basibye abaana baffe wetwabeetaagira ennyo nga basibye abaana baffe basibye Dan Magic basibye Eddie Mutwe basibye Nubian Lee temwasobola genda kusaba buyambi kutabaana baffe naye akadde kano musobodde okugenda ewa Salimu Sale okumusaba sente mugenda zikozesa ki what are you going to use that money era mugenda zikozesa bizibu byammwe
kiba kitegeeza ffe abantu ba bulijjo ababa babeezezaawo okumala emyaka 2 tuli useless. Tuli useless. Kati kanne kambabuuzeemu abayimbi mumulowooza mugenda kusabiriza paka ddi kubanga mwe muli temugenda kuvaawo n'abayimbi abalala bajja mugenda kusabiriza paka ddi kyekibuzo ekyebuuzibwa mugenda kusabiriza paka ddi n'omwaka omujja mugenda gendayo musabe mukole strategy mukole enkola mujja mutweyungeko tusobole okugoba abasajja bano mu buyinza musobole okuddamu mukole emirimu gyammwe nga mubadde mugikola kyekisinga obukulu mu bintu biro. Munasaba mugenda sabadde kubanga kye nawuliddeko nti abayimbi bavuddeyo n'abazanya emizannyo bano abazanya ebina Uganda nabo bagenda n'abazanya emizannyo mu theatre bagenda baseba ne banyabo mugenda kusabiriza paka ddi kubanga no gavumenti esobola babezaawo okusinziira ku bulamu bumuwangaliramu. Olaba gavumenti ya Uganda yalemerera okugulira omuntu omu masiki eya siringi 10,000 naye ate mwababerera mu bulamu obwakabi mumugenda kusabiriza paka njala buli muntu nasharinga video eno etuke ku bayimbi abalowooza nti bategeera nnyo wano twetubetagire nnyo kambabulire bayimbi mmwe tubabeezizaawo kubanga muli baana bato nga tuyingira mu bivulu byammwe ne tusasula ssente ne tusobola babeezaawo ne musobola okutuyimbira byetwagala mu kifo ky'okuyimba ennyimba ezigoba abasajja bano mu buyinza basobole okugenda bagende baffe batuviire kubanga essaawa zino kati Uganda waliyo panda gali bebintu bemulina okuyimbako otegedde muli mugendamu mukusabiriza mugenda kusabiriza paka. That is my question. Kubanga sente ze musabye zigenda tuko okuvaayo okugwawo mwefudde ba beggars mufuuse basabirizi naye neebuuza mugenda njagala musharinga video eno mugenda sabiriza paka ddi kakati Jose Chameleone ku kitibwa kyolina n'amaanyi g'olina wagenza okusabiriza ng'ogenda sabiriza sente ezo zigenda kumala era ekyebuuzibwa ogenda kusabiriza paka ddi. When are you going to stop begging? Kubanga tuwabeetaaga twabavunamira mutuyambeko mwe mwine eddoboozi ery'amaanyi musituke mugende musabe bakama bamwe abo gye mwalaze ejjo basobole okuta abaana baffe. Abaana ffe bali babasibina kati tukyalina abaana bangi abali makomera. Essaawa zino muyimbi munnamwe yawangula wa pulezidenti omusajja yabwezza byabalema okwogera wabula mugezaako kwerwanako kati olwo nabe katolubwama wandisiriseeko musajja mukulu olina akasajja ku mutima olina akazeyi ku mutima musajja mukulu wandisobodde n'otuulako n'otuuzawo bubina wansi tuulako wansi kubanga tukyalina mugaso. You are useless disadvantage old man. Obubaka buno njagala bugenda eri mukulu Katolubwama wagezezaako nnyo okuyingira mu mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu naye obubaka buno njagala bugenda eri ggwe nti oli useless old disadvantage man tokyalina mugaso otegedde. Bw'obanga obadde emyaka 5 ng'oli member parliament nga nawe essaawa eno osobola okwegatta ku bali babbeega kitegeeza nawe oli beega. Bw'obanga essaawa zino nawe oli beega kitegeeza tolina mwasirizi nawe bw'oba oyagala okyali mwagalisiza nga walemererwa okwerwanako okusevinga sente zigenda okubeezaawo kubanga wamanya bino bijja kutuukawo, then you are useless disadvantage old man. Olina akazeyi ku mutima. Njagala buno obubaka bukutuukeko. Njagala obubaka buno bukutuukeko otegedde. Tempula kankunyonyole abayimbi baine mundu nene nnyo mu kulwanirira embeera ya bulijjo. Abayimbi si diversion muve ku bya diversion sagala nakudda mutula kigambo ekyo sagala kudda mukiwulira kambabulire abayimbi baine kulwana kunene nnyo era ekibonyabonya Museveni ekigenda okusanyawo okuyimba
Museveni ekimukako okusanyawo okuyimba kubanga okuyimba kwe kwazaala Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo mwena kukitegeera ekigambo diversion mukiveeko ffe tetuli ku diversionis tuli ku mulamwa sagala nakuddamu kukiwulira industry ey'okuyimba ye yazaala Robert Kyagulanyi Ssentamu era Museveni alwana nnyo okulaba ng'agimalawo era tosuubirayo omuno omulundi n'ogumu kuddawo kusaawo bivulu bya bulijjo kubanga ye Museveni asuubira nti bona saawo ebivulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kugendayo ayimbe abantu bajje Uganda mulekerawo okulooza diversion ez'ekigwagwa mukirekerawo temuddamu n'okukyogera sagala nakuddamu kukiraba mu buli kimu diversion mulemedde okubeera focus muli ku diversion diversion ki abayimbi bagenzeeyo industry y'okuyimba ne art ye yazaala Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tuwagira buli omu Museveni alowooza nti industry ejja kuzaala ba Bobi Wine abalala yensonga kyagala gisaanyaawo yensonga kyabafuula beega ebyo temubiraba mwe muli ku diversion what kind of nonsense is this mwe byonna temubiraba mwe mulowooza diversion abayimbi mu nsi yonna all around the world be basobola okulwana okukomyawo ensi yensonga lwaki olaba Robert Kyagulanyi Ssentamu yasobola okulwana teriyo opposition ebaddewo nga ya Robert Kyagulanyi Ssentamu oba nga ya NUP bukyanga byabufuzi bya Uganda bitandika mu 1962 tufuna bwetwaze teriyo opposition yali yenkanyenkanye ya NUP mu Uganda njagala buli omwasi yalinga video eno yensonga lwaki Uganda mulemedde okubeera ku mulamwa buli kimu diversion zinaakoma ddi mwe mufokasinga ku kintu kimu kyakujjako Museveni ffe tugeza okunoonya abantu kutuwegattako tunoonya bayimbi batuwegatteko kubanga abayimbi balina eddoboozi ddene omuntu ayimba oluyimba lumu netuuka luwa netuuka eggulu netuuka mu America netuuka everywhere netuuka Japan netuuka everywhere netuuka buli wamu yensonga lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu kati buli nsi emumanyi si kubanga wakabi nnyo naye kubanga muyimbi wakabi you have to understand me muveko ezo diversion ffe twazivaako dda ebya diversion ebyo yakigwagwa tebirina makulu ffenna tulina omulaba omu Yoweri Kaguta Museveni alina ango zonna okulaba ng'asaanyawo buli kimu ayagala kusanyawo bayimbi tayagala industry ya kuyimba ezaale muyimbi mulala afaanagana nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine mwebyo byonna temusobola biraba muwoza diversion what kind of diversion awo diversion eruddawa bali bagenzeeyo okunoonya kasente kubanga baavu because they are poor they don't have money yensonga kibagenzeeyo kyebalina okukola okuddamu okufuna obwetwaze bwabwe basobole okuddamu okukola ebivulu balina twegattako tugabe omusajja mu buyinza badde bakole ebintu nga bibadde tebakulya ekinusu nti ebivulu bigenda kuddamu okubeerawo kubanga Museveni amanyi ebivulu we binaabeerawo omuntu akoze ekivulu ajja kuinvitinga Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bajjewo asobole okubanyonyola ensonga ze mwebyo nate mbiraba muza diversion awo diversion eruddawa njagala bannayuganda mutereere bannayuganda mwebereremu essaawa zino panda gaali aliwo misana ebyo binaabeerawo paka ddi muli mu nnyumba enjala mwebattire abantu bafe enjala mwebyo nate mbiraba era mukyatudde mwagala mufe enjala paka ddi mukyatudde muli mu nnyumba mumuli bantu kikatonda batonda mu bbumba ki mumuli bantu kikula ki muli mu nyumba mutudde abaana mwe bafiira enjala mu nyumba mukenyini nakalaba abantu nga bana bonna bafiiridde bafudde batondose bagwa bafa enjala nimwe bitemubiraba kubanga osobola okufuna akawunga mbulona agendayo kambabulire bannayuganda okufa nga olina kyolwanirira ofundako okufa enjala
kati abantu baffe enjala bafiridde bwerere ne singa mulumba singa tulumba ne tufa nga tulina kye tulwanirira kisingako okufa enjala ebyo byonna temubiraba. Muli musimaba bamemba parliament babawadde miliyoni 2 gwe mulundi ogusoose ebbanga lyonna babadde babawa ssente ebbanga lyonna babadde babawa ssente naye mwabaki what is wrong with you? Ebbanga lyonna abamemba ba parliament ekyo mukimanyire babadde babawa ssente nezisingaawo ekyo si kipya ago si mawulire ekikulu byonna bagenda zikolamu ki batukoledde betwagala simple like that. Nze ekindeeta wano kugezaako kunnyonnyola bantu kugezaako kunnyonnyola abayimbi nti abayimbi ekkubo lye bakutte ffu ewaffe gye balina okufuna ekituufu n'amazima basobole okujja tugobe omusajja mu ntebe basobole okufuna obwetuwaze bwabwe basobole okukola ebintu byange bibadde ebyo byonna temubiraba mwe muwoza sima diversioni eriruddawawo diversion eriwa mugindage mugiŋŋambe mugimbuulire diversion waweeri. Abaana baffe bali makomera abayimbi bagenda basalimu sale mu gavumenti ya Uganda akola ngani alina ekyuma ekikola sente mu gavumenti ya Uganda minisita waki kyekyo kitegeeza nti gavumenti tekyali active tekyakola kati bantu buntu bebafuga Uganda gavumenti ng'ekitongole tekiriiwo mulina okuntegeera kino weekend ewedde nabagamba nti webakola meeting 2 ne basawo meeting 2 meeting emu ne bagisa mu paaka enkadde ng'erimu sale meeting endala ne bagireka ku State Square ng'erimu Nabbanja Prime Minister. Gwe omuntu wa bulijjo anoonya ekyokulya ogenda mu meeting yaani ogenda wa Nabbanja agabe emitwalo 10 oba agenda wa Salimu Sale agaba obukadde n'obukadde. Bannayuganda kambajjukize era mwenna mujjagenda Salimu Sale kubanga yaliko akawogo kiba kitegeeza gavumenti ekyakola era mbajjukiza nti abayimbi si bawumba tuutu abayimbi industry ennene ne Robert Kyagulanyi Ssentamu mwenna nange gwenjogera gwempagira mwenna mwamulaba kubanga yali muyimbi era industry eno ye yamuzaala otegedde era yensonga lwaki Museveni atya nnyo abayimbi ayagala kubasaanyaawo. Sebo si diversion, let me tell you. Mumvambi okusaaga. Yensonga lwaki Museveni atya atulemerako nnyo. Kubanga ffenna obwongo bwayikamu obuugi. Omuntu wayogera ekintu ekituufu diversion. Mbozi za kyumba tutu kambabulire. Abayimbi mundu nene nnyo mu byobufuzi bwa Uganda. N'omuntu asinga okubonyabonya Museveni kati ssaawa zino yava mbayimbi. Mwali mukisuubira mu bulamu bwammwe. Mwali mukirowoozezaako. Mwakirowoozaako. Mwakiteeka mu bwongo ne mukitegeera. Mwakiteka mbongo nti omuntu asobola okubonyabonya Uganda essaawa zino ava mu bayimbi. So you have to understand. You have to understand. Mulina okutegera kyenjogerako. Okusala amagezi mu buli ngeri yonna nga tukuŋŋanya abantu ab'omugaso okusobola okulaba nga tujjako kibwabulwa. Tetujja kumujjako ffekka ng'abantu mukama waffe mu industry mwava era y'ensonga lwaki olaba mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yalabye abayimbi nga bagenze wa Salimu Sale yagenze ku Twitter n'atwitingirawo kubanga yakitegedde nti industry mwava era industry esinza okubonyabonya Museveni ayagala gisaanyaawo. Mwebyo nate mubiraba. Abantu abayimbi bwe bakutte ekkubo ne bagenda wa Salimu Sale mukama wange nammwe omuntu gwe musinga okwagala Robert Kyagulanyi Ssentamu yagendeddewo ku Facebook n'ateekayo post n'abavumirira n'agenderawo ku Twitter n'atwitinga ng'agezaako okulaga nti abayimbi pipeline gye bakutte enfu kati gwe zoyita emboozi z'amalwa shani. Museveni alaba nga wanaakuuma abayimbi nga bakola ebivulu
nakuma abayimbi nga bali active takyaliwo ajja kuba nomo kubanga industry ejja kuzaala Robert Kyagulanyi Ssentamu omulala kyagezaako kukola industry ejja kuzaala Nubian Li omulala industry ejja kuzaala Dan Magic omulala bonna bonna yagala basaanyaawo era n'abazanya ebi Nigeria ebina Uganda manya n'abazanya ebina Uganda nabakaddeko nabagenda oba temukimanyi n'abazanya theater abakolera mu theater nabakaddeko nabagendayo wasali musale Salimu Sale ke kagologosi Museveni ke yateekawo okusanyawo industry eno industry nundu menye nnyo mu byobufuzi bya Uganda okuva ku mulembe gwa Muteesa mubitegedde mubiraba nabulabi namwe mbimanyi mu history abayimbi Balake Dube bachakachaka bonna apartheid nga ali South Africa bebalwana nnyo okulaba nga bamalawo mwebe muyita abafalaabo mumbadde ki what is wrong with you mwebereremu bantu bange muve mu byokusagira mu nsonga eno nsonga nnene nnyo kangende ku kirala ekyo nkivuddeko kati bana Uganda bamemba parliament bonna tulina bamemba parliament bangi nnyo tulinanga 5 n'omusobyo tulina baminister bangi nnyo nga 8 n'omusobyo in fact mu Africa fe tusinga bamemba parliament ne baminister kumpi n'okutwaliriza mu nsi yonna bamemba parliament bano ne baminister abatali bamemba parliament bafunye milioni 2 ebyogula emotoka agatali mawulire nze bana Uganda munsesa nnyo kubanga ekibadde kibeerawo bukyanga parliament ebeerawo nga Museveni yafuga babadde babawa enguzi ebanga nguzi n'abantu abagezi bamemba parliament abagezi nga ba NUP bo babaako kye bazikolamu ng'okuyamba abayimbi abantu baabwe n'okukola ebintu ebirala otegedde kati bamemba parliament abaffe bwe babawadde ssente ezo tugenda kuzimba ekitebe kya NUP era bannayuganda mbajjukiza nti bwe tunajja gy'oli nga twagala ssente za kuzimba kitebe mbadde njagala ozisonde kubanga NUP kyekibiina kyokka ekisoose ekigenda okuzimba ekitebe kubanga wali wola bwe tukolera nyumba ya Robert Kyagulanyi Ssentamu bizimbe bye ng'omuntu kati bamemba parliament buli member parliament esente zamusalirwa bamusalira milioni 10 naye bw'abanga ayagala waddembe okuwaya 2 waddembe okuwaya 3 waddembe okuwaya zonna zayagala naye ng'okumusalira bamusalira milioni 10 tuli ku mission 20 tukyagiriko Museveni emyaka 5 gino tagimalaako Rosette oba abayimbi baagala tulina kubakaka kubanga bayimbi mundu nene nnyo mu byobufuzi bya Uganda era abayimbi temubafeebya abayimbi temubayisa mu maaso tulina kubavuga nga tubaza waffe tulina kubavuga mu buli ngeri yadde tulina ssente yadde tulina kintu kyonna tulina kubavuga nabo bakimanyi they know bamanye ekituufu not because they are poor kubanga baavu tulina kusala magezi okulaba nga tubateeka mu nyumba yaffe mu umbrella yaffe kanye mukuru ekyo ensonga endala tukyali ku nsonga ya ssente kambabulire milioni 2 bazigabanga nguzi okuyisawo bye baagala milioni ezo 2
zandibadde ziweebwa bamemba parliament bokaboka abava mu kibiina kya NRM n'olwokubanga naffe bamemba parliament abaffe nabo bakola omulimu gwe gumu nabali tebasobola kubagaana kubawa kakati balina okugabira buli memba parliament munfune bulungi miliyoni 2 ezo nguzi yadde bagantiza gula motoka naye banga nguzi otegedde yensonga lwaki bazibawadde bamaze kufuna sente okuva mu IMF kubanga luti bawadde na sente ekyokubiri bwe baba wadde sente za IMF wazemu n'owulira COVID-19 wazemu n'owulira senyiga omukambwe mwazemu ne muwulira mwebe mbuuza mwazemu ne muwulira timwazemu kumuwulira kubanga ekyebekye mwazemu ne muwulira amalwaliro osimala gasaba miliyoni bimeka byawedde kubanga kye bali baagala bakoze eki bakifunye otegedde mu buli mbeera eyo mwina okuntegeera ngenda ku nsonga endala ensonga endala member parliament gwe bayita Anna Adeke Ebaju owe Soroti municipality oba Soroti district omwalo ono mutonga nkakasa basinga mumanyi omwalo ono yagambye Nabbanja anyonyole bulungi lwaki Amisi Kigundu bamuwa dozi 15,000 dozi 15,000 zilimeka dozi zilimeka bamuwa dozi 12,000 ezeddagala ya COVID-19 ez'abakozi be oba ez'abatenanti be mujjukire Amisi Kigundu yawaayo sente ziyambeko mu kuleeta eddagala lya COVID-19 ekyebuuzibwa kiri nti Amisi Kigundu mu gavumenti ya Uganda akola ngani ekyokubiri Amisi Kigundu sente zino ze yali yawaayo eddagala yawaayo sente ng'agezaako kugula ddagala Nabbanja kyamulemye okunyonyola ekyokubiri nalabye Nabbanja omukozi atalina nsonyi ng'abantu bali mu lockdown abantu tebakola tebalina sente panda gali yafuse panda gali yavuddeyo abakazi abatalina nsonyi n'agamba bannayuganda basonde sente ez'okuyambako gavumenti ereeta eddagala lya COVID-19 mujjukire nga ekitongole ky'ensi yonna ekya UN ebitongole by'ensi yonna ekya IMF kyakwata sente nga COVID-19 yakajja ne bagabira Uganda egule eddagala lya COVID-19 sente zalagawa. That is the question. Sente zalagawa. Naye goveri osabira na Uganda sente ezogula eddagala nga bannayuganda tebalina sente sobola gula mmere bannayuganda bali mu nyumba tebakola goveri obasabe sente oba n'amagezi oba n'obwongo oba otegeera oyo prime minister ki bene government ya Uganda mwebereremu sina government abantu abafuga Uganda akadde kano mwebereremu abantu balina ennaku ekyokubiri njalo bajukiza na Uganda njaga simanyi ntegera gye mutegeeramu bw'obanga essaawa zino mu Uganda ng'oli mu nnyumba tokola bwe bakusanga ogenda kukola bakutya kompanda gaali ne bakusiba ng'essaawa zino noonya kyakulya tokiraba ng'olemereddwa okuva mu nnyumba ogenda okugoba omusajja ono ku bufuzi bwa Uganda kitegeeza bintu mingi nnyo ebisobola otuukawo n'otabaako kyokola mwebereremu essaawa ziri 10 n'eddakiika zigenda kuwera essaawa 10 n'eddakiika 15 nze mbawe kinene nnyo eddakiika 3 njagala bajjukiza tulina okwebereramu tusale amagezi gonna nga tujjukira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula obukulembeze bwa Uganda ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 njagala ebigambo byaze otugamba mubiteeke mu bwongo njagala buli muntu andaba akadde kano agezeeko nnyo okubeera Bobi Wine njagala buli muntu andaba akadde kano agezeeko nnyo okubeera Flavia Nabagabe njagala buli muntu andaba akadde kano agezeeko nnyo okubeera David Louis Lubongoya
njagala omuntu andaba akadde kano agezeko nnyo okubeera Mathias Mpuuga, njagala weteeke mu kifaananyi ekyo osobole okulwanirira Uganda empya. Era njagala obajjukiza nga sinnagenda nti mugamonyo onnyo obulamu mwelwaneko bassebo ne banyama nga temunnafiira mu nnyumba okusobola okukuuma obulamu, kubanga obulamu kyekyobugaga Katonda kyagaba olunaku olumu. Bino mbyogera buli kanaku. Era bw'obeera oli mulamu, obulamu bukozesa ekyoyagala. Bw'obanga oli musajja oluwaddemba okwagala bakyala boyagala, bw'obanga oli mukyala oluwaddemba okwagala basajja boyagala, bw'oba osobola okuzaala abaana boyagala, oluwaddemba okukola buli kimu teri akugaana kasita oba tolumiza muntu mulala. Kyekikulu ekisinga. Bassebo ne bannyabo eddakiika ziri 14 eyise ku ssaawa 10 ez'akankesikono ku lwaleero. Wano sijja kuyitawo. Mbeebaza mwebale kumpuliriza, mwebale nakundaba, mwebale kuwagira NUP mwongeremu amaanyi. Mbadde mbasaba tugenda kuzimba ekitebe kyaffe ekya NUP akadde konna konna. Bammemba palamenti betwalonda bonna 57 bagenda kusolooza miliyoni 10 eziba kitegeeza tuyina miliyoni nga 10 n'omusobyo otegedde oba 17. Kati naffe bwe tuneeyongerezaako tujja kubanga tusobola okugula, tuyinza okubanga ettaka weriri obanga tugula ettaka n'okuzimbako ekitebe kyaffe ekya NUP. NUP kyekibiina kyokka kigenda okusooka mu Uganda okuzimba ekitebe nga kikyali kibiina kipya. Bassebo ne bannyabo njagala buli omu yenna n'awulira eddoboozi lyaffe yeegatte ku mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye mukulembeze wa Uganda ng'otwalonda ngenda kuz'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye mu mwaka 2021 twamulonda n'ebitundu 54 n'obutundu 19 ku buli 10 era nga ye mukulembeze w'omulondo wa Uganda. Akadde kano bannayuganda mwenna mbaagaliza okwagala n'emirembe. Njagala mwenna bannayuganda abandaba mubeeremu n'essuubi. Teri kintu kisinga kuba kirungi nga ssuubi. Mbaagala nnyo Katonda abakuume mubeere bulungi mweraba. NUP everywhere NUP people power, our power, people power. Katonda abakuume mubeere mulungi mweraba. Essaawa zino ngenda ku mukutu gwe bayita JB Muwonge 2. Katonda abakuume mubeere mulungi mweraba. Blessing.